muzadde bana inokuwebwa ekitiibwa. Onaku oluggulo bankona akakasimu mayini mukulembeze ku kyalo kyaffe yeweyogerere. Ng'omukyala Affilidde ku Kubo. Babadde bava jinja nga badda Luweero. Naye bw'ova ejjinja butuuke bweyogerere wali paaka y'ebusega olinotuuka olinye ezikutwala ebwayisaawo ate olinye ezikwongerayo Luweero. Ngenda okola story okugigoberera nga bambi Affilidde ku Kubo nga yali Kadaama. Yaddanga mu November, December. Yagenda nakola emyezi ena. Lutwa ntandika kumuluma ne lumuluma. Nalabye omuwala nga alabika bulungi nnyo nga agenda yaveyirinze. Otuuka okudda amaaso gayero akoze enviiri ziringa ng'ezigenzeemu enfuufu. Bambi Affilidde ku Kubo n'amala essaawa eziweranga nnya ttaano. Ngali ku Kubo ng'amaanyi gamuweddemu. Kyekyo kugamba nti Kadaama oluza tebatuuse ne famire abamu kutandika kukoowa abantu kusindika abaana bwe lugenda kukola olw'embeera eno. Oluusi ne batayambibwa. Ebweru kyandibadde kirungi omuntu okugendayo. Naye nga ddala ebizibu bye tufuniddeyo bimanejingibwa. Nze neewuunya nnyo omuntu ateeka omuntu alina obuzibu bw'afunidde ebweru ku nnyonyi amuzze wano abonaebone ne famire. Bannange ffe okugenda ebweru famire tuzireka nnaku. Kati tebayinza kummenyera bweru simanyi ndwadde kibumba ate famire enzijanjabe. Ngembera namagembe giyayise. Osegedde. Namagembe yafudde. Bino byonna mbinenyeza ba company yatwala yazza muntu ono. Bwaba yafunira obuzvune ku mulimu. Company. Company bweba tesobola kumujjanjaba kumuddiza bulamu bwenga bwe yagenda. Lwaki teyalekera obuvunaanyizibwa saponsa? Waliwo obulagajjavu ku bizibu abantu bye bafunira ebweru mwannyinaze. Kye kituufu kyennyini. Singa ebizibu bino omuntu byaba afunidde ebweru. Dala bisoka kumalirizibwa okudda kuno. Bye bino byensaba embase buli lunaku bye tulwanagana. Abantu abalwadde abalina ebizibu mu nsi gye mumanyi nti bava mu nnaku, bava mu famire nnaku, mumukkiriza muti okuyita ku airport yadde wano. Wano bwe muzuula nti omuntu munnaku tajja kusobola Bulaaya, tajja kusobola Dubai, lwaki mumugaana ne passport ye ne mugiwamba ku kisaawe? Lwaki omuntu alwala nawe n'omulabira ddala nti alina obulwadde bukulu ddala atajja mu ggwanga lya Saudi Arabia oba mu ggwanga lyonna nga mulwadde ne mumukkiriza okufuluma adde Uganda abonyebonye famire nnaku nga tasobola okujjanjabirwa eri. Kati ka nkubuulire kino, omanyi abantu abafudde wano gw'oyo otegeddeko namagembe, omanyi abantu abafudde wano olw'obuvunaanyizibwa nti famire teyina ssente naye omuntu yafunira ebizibu ku Kyeyo n'adda wano. Era bambi tebayina. Nali mu ddwaliro lumu ng'omuwala bamuzizza wano nga mulwadde simanyi baamunywesa kulolokisi. Ng'ebyenda byonna yabyokya. Ningenda mu ddwaliro nenda omuwala nga ne ssente zibagulira ekyemisana n'ekyeggulo mu ddwaliro ku kitanda we bali nzaazibawa. Kati ne ngamba ddala kampani bw'eba yabadde tesobola kuyamba mwana ono mu ddwaliro kumusasulira medication lwaki yamuzizza wano? Lwaki saponsa tatekinga buvunaanyizibwa bwe ekyo ate bwe yafuna obuzibu era okumuzza era famire bagisaba ssente. Okitegedde, okitegedde. Kati tuyina abantu abatali human mu nsonga eno. Tutunuulire ebintu ne famire tuzitunuulire. Famire yeesonze obukadde obubiri obwa air ticket okuzza omuntu oyo olw'okuba tamazeeko contract. Ddala n'esonda n'etunda buli kamu konna enajjawa ssente z'obujjanjabi okujjanjaba omuntu yagaanye omuwala yafiiridde ku Kubo. Ani kakubuulire abantu we bagenze ebweru tumanye gye bava. Okitegedde bulungi tumanye gye bava. Embassy yaffe tuyambire ddala teri muntu mulwadde kuyita ku airport ya Saudi oba wakudda wano. Abawarabu bamale ebizibu byabwe. Okitegedde? Ani kankubuulire tukkirize nti okufa kibeerawo naye ng'Affilidde mu ddwaliro eddungi. Gwomanya abantu ababadde wano n'ava ku Kyeyo alwaliddeyo n'adda wano nga famire teyina wadde zimugulira akatunda. Lwaki tegaba mateeka nti saponsa nga wano bwe gali omukozi bw'aba alwalidde ku mulimu wano e Uganda ng'alina contract oba abadde akola mu masannyalaze oba biki nga badde akolera kampani. Kampani emusazeeko mukono simanyi biki osooka kumujjanjaba. Okitegedde bulungi ge mateeka wadde oluusi abamu bagabayininga ne bakola effujjo lyabwe naye mateeka gakola ki weegali bwe kiba kibeera ebweru omwana omulwadde ali ku ssabu erityo ali ku mbeera ey'okutuuka okufa bw'atyo lwaki addizibwa wano nga famire mukimanyi nti gye yavaamu nnaku. Kubanga wano buvunaanyizibwa mubuzize Uganda ne be mubuwadde babusobola. Yabadde jinja kuba nayogedde n'omukyala omukyala n'agamba mbambi kiraka n'ekimusale talina mazzi mubiri naye nga n'omulabo yegufiiridde okugwongerayo ne bbaluwa yerosi yabadde ebuze twabayambye na paka yebasonze sente ateze ongerayo omulambo kati ababadde ne sente zimugulira eddagala
Ina hadi tiba ina tayari. Kitu la banti abantu ba kende mwe ru nebati za familia bizu we bata sobola. Nse nina familia jemani nina familia jemani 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 dedala ngane chebali ya makaga wete ba chidina. Gogambo tani familia yo jidi zomuntu Mulwadde. Olaba omuntu bwagenda okufolwa okubulwa ekipa y'amazzi. Kubwavu ebuli e Uganda diza abantu ekirwadde. Omuntu ebirwadde byafunidde ebweru nze ngamba enkola eno yandibadde bweti. Tetugenda kugaana bannyinaffe kugenda bweru. Naye ebizibu bye bafunidde ebweru ne costs zaabyo zibeerewa. Zibeerewa so si family ate. Si family. Kampani bwe batasobola kusasulira muntu ono medication temuzza wano. Eiza kubeko sponsor ba kampani ekavalinge medical bills ku muntu ono. Kubanga family naku, bantu bageze bweru, babatemye ebigere, bagudde, baluwadde ebibumba, baluwadde bichi, ne mubaddiza wana abantu. Bamaliriza bafudde, kubanga family tesobola bizibu ebi. Abantu bano, basoka kukuzula bunafu wa family, nga tebana agenda na bweru. Bana abantu bolaba, agenda okuva wano, nga tachakuwa atagana na family, olw'embeera yayo. Nasara wagende yeye. So, bulaga javu wa makampani gandi badene duwa lilo wano. Okuja njaba abantu wano. Kusende zaba sponsor zaba abwe. Bulilo tuba gamba vino balabanga fababaru anisa. Na yo muntu wabiruwa dabifuni debweru. Duwa chite tuba clean, intelligent, smart. Na vebweru na jawano na janjabibwa. Abantu bagenda kutuko kuchawa omulimu guno. Nenga ate waluwa bagufunye mwe binunji. Ate na mwe business yamu. Nedala bwoba otutte omuntu mwana wabendi wakuba akalango najja nga mulamu bulungi. Alwalidde ebweru ozzo gambi family omuntu mulete sente ate omuntu wammwe wuyo. Nenga ebizibu abifunidde bweru. Kati bo family sente ezijjewa. Ekyokkola oyinza kiki eri abafamily bano abafiddo omuntu abawa magezi ki? Family ya muntu ono njigamba mateeka weegali. Omuntu gwe baatwala ebweru nga mulamu. Era ino okudda wano abeerenga muki? Nga mulamu. Obajjanjabibwa ebyo bye yafunira ku mulimu. Afe nekale nga mufuddeyo. Ninga mufuddeyo. Kubanga nkugambye, kye nkugamba, toyinza kuddiza wano buzito obwo ku famire. Toyinza kutandika kugamba famire, etandike kujjanjaba muntu gwe tayinako busobozi. Ebizibu by'ebweru bingi, ebirwadde binene, toyinza kukituuza mu famire, bantu ba wano baavu. Ekitegeezo tunuulira nti bankuba Kyeyo bafudde. Oyo wadde Affilidde Uganda naye obulwadde bwaba yabujja bweru naye abanga Affilidde ku Kyeyo. Nze nkubuulire kino mwannyinaze. Mpeerera abaana b'abantu abafiiridde ku Kyeyo. Nenze mpulira deep famire biki byezoogera. Omwana omu n'alemererwa famire namba y'abantu ebi. Naye nga tasoma. Kati ddala oyo mwama we singa baamuzza wano nga wadde tafiiridde ku Kyeyo n'adda wano ekirwadde kye yafunira ebweru. Dala yandi sobodo kujanja bibo. Kwa hivyo nti yala genze kwa lijaba anawe. Ya pide kumiaka asatu mwejo. Miaka jabu to. Kampani zilagewe ichenja wu. Handi banayo. Fete tuja kufana nanga government yawa. Mateka buta following ibo. Bobo funi debizi buje tukutute. Dizi buweka. Janja bibo mudua lilo lino. Neduwa lilo libale moku teke eri. Na wano libale moku teka u. Chitege. Lakisi ya veri ya tukawa nenga tukira mudua. Hana bitu zibunda bifuni la mweru. Na enji janja bidua. Ostegede. So tuleme kuteka okakwate kubanga abantu bano twaba yitanga balamu ne tubakeberanga balamu nagende ebweru nga medical ali fit bwachi bwa bafunide ye bizibu nabyo tubyeniriza tubantu bano bantu si commodities si byamaguzi sinte ndi bwabwe ebweru adde mutu jitte olaba nente janja bibwa ostegede akabeka miu wana wali obunafu bwe bantu abavunanyizibwa ku nsonge eno nkubuza omuwala ono bwaba Mulwadde yayita atya ku airport ye Saudi Arabia ingire Uganda. Where is our embassy? Kitegeera. Embassy liriddawo. Omuntu okugenda mawanga agasoka kkeberebwa buli kimu kyonna yali medical fit. Bwaba alwaliddeyo lwaki tasoka kukeberebwa nti oba ali medical fit okuddizibwa wano. Abantu bano babawadde obulamu bwabwe. Mubakebedde anze ndi mulamu n'olukindo temumutwala. Dala agenze pepa wakaye na mulamu bulungi bwaba afunye ebizibu lwaki eri tebasooka kumaliriza bizibu osegedde kubanga wano bwoba oyagala okugenda ebweru ng'olina mwaka lwadde katono bakugamba sooka wejjanjabe lwaki saponsa mbonyabonyeza eri bwaba ayagala okunziza wano tasooka kunjijanjabe tegeeza omuntu agenda mulamu teke ati kye nkugambye wali agenda nga Mulwadde bwe bufune wadde sifulizi olawo bonaalinnya ku bbaati
Kale bana yeso waliwo obunafu waliwo obunafu one awali wakati wa makampani government na abakozesa abantu bano naffe nyini ngaba na Uganda kumanda kankubuze omuntu akolebwa mu process bweti emipapula bwejiti nga agenda lwaki si ye process yemune yebemukolwako nga dawano wandi badde wo desk ku kisawe nga bweziri wano ekebera medical ekebera bino neri omuwala bwalime kutuletera wano bizibu dala bwaba yakola omwana w'abendi ekintu abeerewo ng'awere nemba n'emisango banga jjanjaba omuntu oyo ne muddiza famili abantu abagenda nga balamu ne mubaddiza wano families famili tezibasobola abantu ne bafanga n'ebirwadde baabijja bweru okitegedde enebuuza amakampani galina sente mmeka lwaki tegakola wano eddwaliro anti suppose omwana bw'anaddizibwa wano nga tawonye kuveeyo tumujjanjaba naye ku biruyo ne bw'otagamba ekyo kubazi nti kampani zino zirina office eri ne ziteeka mu kkooti suppose asasule biruyo muna Uganda eyalwalira mu nyumba ye oyinza okulaba omwana yalwala mu nyumba lwabutalya wamulaga jjaliro okufuna ekyokulya n'afuna alusaazi bw'aba afunye alusaazi nti ne bw'anadde eka tojja kufuna mirembe otya bajja kumutwala mu ddwaliro lyeka bakukauntingeko biru zezo tulina wano embasa ye Saudi tugamba nti omusaudi ono yali agajjalala buli kimu kyonna abasawo medical yiina atuwe ssente kitali ekyo ambasada tumukube mu kkomera olaba emirimu egigonjolwa embasa ebeere ne desk wali anti namagembe contract ye eweddeko anti muna enkozeeko myezi ena problemu eri ku ki ababadde tebampa mmere kati mpulira muno basooke bakujjanjabe beera ku embasa nga bw'ojjanjabibwa osooke owene ofulume nga bwe wayingira kyetwagala genda ng'oli mulamu okomewo ng'oli mulamu kyogenda ng'oli mulamu n'okomewo wano n'oddiza famire ebizibu kale ensonga ya namagembe bambi mwenyina fe mwenyezi jondaji ya kona teba musasura baida mieze ena famili kujino onyako lutaro lugenda kubera lwa amanyu kule kanga bikole duwako tukoyo kulaba na Uganda na afu butuka wano medical fit na agende ebweru no wano bazali ingengeri jako mawano bino mwaga la tubikole tutia kitegera bambi kitalo nyo kitalo dala umle minebe mwenyina foyo ya Affilidde ku Kubo Kadaama ya gendo kore abaana be ate na gendo koma onga embera siya mulembe banga tininyo na so mukao gwe nkomere.